Yes, cool PROJOURN media atuma tuchadachi bo abazungu bavuddeyo nebongera akazito ku government y'omukulu jeno yowediti wabura Museveni atuma tukunsonga yokwata abasiviliani olwokuba bali kuluda oluvuganya oba abantu babulijjo mwato ate ne babanga abateeka mu kkooti za majje okubanga ze zibawuzisa ate n'ensonga endala kwe kubanga ate abantu bano babasumagolinga mu mbeera yokubanga ate teri amanyi oba tebalina lawyer ya denomu ne bakutuuseeyo ate ne bakusingisa emisango omuli egy'okusangana emmundu amasasi okubeera omuyekera naye ng'ate mwatu tobikolangako naye olw'ensonga z'okuba nti oli ku saidi etawagira gavumenti mwatu babikuteekako kino kyaddiridde ku musango ogw'omukulu amanyiddwa nga Bobby Young ogwakutte international community oluvannyuma lw'okubeera nti yomu akimanyi omukulu Bobby Young bodyguard wa Bobby Wine so mumbere eyo byabadde biinotu kabuli wamu kubanga byafulumidde ku mitimbagano egy'enjawulo ate mwatu n'okubanga bamukusiza oluvannyuma lw'obuzi waawo witch number ne bamukukusa ate ne bamutwala saidi za wali mu kkooti ya majje oba giyite court martial okusobola okubanga emuwozesa era okukakana nga mwatu bamutaddeko emisango miyitirivu nga bw'okiwulira era ne bamuddusa ate ne bamutwala saidi za wali ekigo prison ne bamugamba ajja kumaunga 13 omwezi guno gwennyini addemo awozesebwe bino byakutte nnyo abazungu ne balabira ddala nga ekigendera ddala maaso mu ggwanga erya Uganda temuli yadde akatundu ka demokrasi olw'ebikolwa nga bino ate mwatu ebikolebwa naddala kuba opponent ab'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni abantu ba bulijjo mwatu tebalina twalibwa mu kkooti za majje kubanga zibavunaana. Hii yensonga ati mwatu esawa zino na hii kujukiza omukulu haji mukisa mwatu mwetanire gwaine bizibu eby'enjawulo seko yo ajja kulombera eduwa okijjemu buja njawulo era mwatu ajja kudango sima busimi likinga commentinga era subscribinga ku PROJOURN media.